are you? Nganye muri nya patri ne rya mwana ne rya moyo mutukirivu abolugana amanyiriza ne sanyu mu kikolwa kino ekitukuvu enema y'omukama Yesu Kristu n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okwa moyo mutukirivu bibere nammwe mwenna. Abantu ba Katonda, tuzze okwebaza Omukama olw'ekirabo eky'obulamu n'ebirungi Omukama byatukoledde mu mwaka gwe tumaliriza. Ate tutandika omwaka guno omuggya nga tutendereza Omukama nga tumugulumiza. Mu kitambiro ekitukuvu kino eky'emmisa ka tusabe Omukama atuyiweko ekisa kye n'obulungi bwe. Atuyiweko emikisa gye gye twetaaga mu mwaka guno gwonna nga yetulutandise. Nga tugulumiza Omukama n'ekitambiro ekitukuvu eky'emmisa, Omukama atuyambe omwaka guno gutubeerere gwa ssanyu. Tusaba nga tuyitira mu nnyaffe Bikira Maria, nnyina Katonda, nga leero lunaku lwa mukaaga, Ekereziya erutuwa tukuze olunaku lwa nnyaffe Bikira Maria, nnyina Katonda. Katusabe nti Bikira Maria nga malaika Gabulyeri bwe yamulangirirako okujjula enneema, ali nga naffe mu kwegayirira tuluubirira kufuna neema za Katonda, katusabe nga nyaffe Bikira Maria atuwolereza mu ggulu tusobole okugabana ku neema ezinaatuyisa mwaka guno gutubeerere ogw'obuwanguzi. Ate mu ngeri ey'enjawulo twegatta ne bannakizito bano abagenda okufuna komunyo yaabwe esooka olunaku luno, tubaaniriza ate era nga tubasabira nti Kristu gwe bagenda okufuna abayambe basobole okukula obulungi mu mpisa etya Katonda, ate era bafuuke abantu ab'obuvunaanyizibwa ng'omwana Yesu we yakuzibwa nnyaffe Bikira Maria ne Yozefu n'afuuka omuntu ate ow'amaanyi. Ne baana bagenda okufuna komunyo tubasabira omukisa gwa Katonda gubabeereko, Kristu gwe bagenda okufuna abeerenga nabo bulijjo ng'abakuza bulungi. Katwetonere Omukama bakwisu baganda bange olw'emirundi emingi gye tumunyiizizza mu mwaka omukadde
ate tuleme kubeera mu mwaka guno omujja tugutandike nga tujjudde ebibi. Katwetondere Omukama atusonyiwe ensobi zaffe atugwanyize okumweereza ekitambiro kino nga tusaanidde. Netondera Katonda omuyinza wa buli kantu Uganda bange mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne mbutakola. Gunsinze gunsingidde ddala. Kyenva neegayira Maliya omutuukirivu emberera emirembe gyonna, bamalayika bonna n'abatuukirivu nammwe baganda bange okunsabira eri Omukama Katonda waffe. Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatibwa ekisa, tusonyiwe ensobi zaffe era buli gyatutuuse mu bulamu obutaggwaawo.
Gairire Ai Katonda gwe yawol serwa abantu ekula eriobulamu obutagwao olwokuzaala kwa Mariyo mbererevu songa asiga Mariyo omutuki omubererevu songa asiga demberera tukwegairide tuwe tutegere muri nti Maria atusabira oyo Mwetuwa furuma okufuna omulokozi w'obulamu omwanawo awangala n'alamula wamune moyo mutukirivu emirembe n'emirembe. Esome erisooka. Banakole nya yange kubana ba Israeli eranze naba wango omukusa. Betsoma mu kitabo kyemiwendo omutogo omukaga olunyerabi mwebiri okutuka kurabi mu musanvu. Omukama yagamba Musa nti gamba Aroni ne batabani be nti abana ba Israeli mubasabira nga bwe muti omukusa. Muna abagamba nga nti omukama akuwa omukisa akukuume omukama akwakize amaaso ge akujirire ekisa omukama akukyusize amaaso ge akuwa emirembe we batyo we banaakoleranga erinnya lyange ku baana ba Isirayiri nange ne mbawa omukisa ebyo omukama yabyogera. Olimbo olw'okwebuulirira Zabuli nkaaga mukaaga olunnya olw'okubiri okutuuka ku lw'okusatu. Ekiddibwamu Katonda yatusaasira n'atuwa omukisa. Katonda atusaasira atuwa omukisa atwolese ekisa ku maaso ge bamanye mu nsi ekkubo li mu mawanga wonna obulokozi bwe. Katonda yatusaasira n'atuwa omukisa. Amawanga gasanyuke era gajaganye kubanga abantu obafuga mu bwenkanya n'amawanga n'ogatereeza. Katonda yatusaasira n'atuwa omukisa. Bakugulumize aye Katonda bakugulumize abantu bonna. Katonda atuwa omukisa. Empalo z'ensi zonna zimutya. Katonda yatusaasira n'atuwa omukisa. Esomo ery'okubiri. Katonda omwana Katonda yatuma omwana we omukazi namuzaala bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiika bye Galasiya olujiriro olw'okuna okutuuka kanyiriro akamusa akawukuna kukomusanvu. Abooluganda obudde bwatuuka Katonda n'atuma omwana we
omukazi namzala alyoke alokole abo eteka beria kwa tanga tufuke abana abebona nyonye Katonda namuli Katonda nomuli abana Katonda cheyava asindika moyo mwana we mu mutima jamwe akola nti abana abakitange awono tochali muddu wabula mwana ate kuba oli mwana oli namusika wa Katonda ebyo Mukama yabyogera Kama bere namwe Ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Luka Tusoma evangeli ya Luka omutwe ogw'okubiri okuva ku nnyiriro lw'ekkumi n'omukaaga okutuukira ddala ku lw'amakumi abiri mu olumu mu budde buli abasumba Nebagendayo bunnambiro ne basanga Maria ne Yosefu n'omwana omuwere azazikiddwa mu manvu bwe balaba ne bategeera ekigambo kye baabuuliddwa ku mwana oyo nabonna abaawulira beewuunya olw'ebyo abasumba bye baabanyumizanga Maria ye ebigambo ebyo yabitereka ngabirowooza lowoolezaako mu mwoyo gwe awo abasumba ne baddayo nga bagulumiza Katonda ate nga bamutendereza olw'ebyo byonna bye baalaba ne bye baawulira nga byabagambibwa kino kye kigambo ky'Omukama Kizibula maso bwe bulokofu bwaffe bwe bulamu besimye nnyo Kristo abawuliriza yoyogera ne babituusa nga bw'oyagala besimye nnyo Kristo abawuliriza yoyogera ne babituusa nga bw'oyagala tutuuleko abantu ba Katonda Omukama mulungi obudde bwonna mazima Omukama mulungi era nga zembeera ze
Fe abatudde wano olunaku olwaleero mu kugulumiza omukama ne kumusinza tutegeerera ddala obulungi bw'omukama kubanga waliwo bannaffe bangi nnyo be twatandika nabo omwaka guli omukadde ng'essaawa ya leero baazaawa. Waliwo bannaffe bangi nnyo abalina ensimbi obuwanana okusobola okubataasa n'okusobola okufuna obujjanjabi obw'ekirwadde kino ekyabona ensi naye tebasobola kutaasa bulamu bwabwe. Naye gwe nange omukama abadde mulungi gye tuli ne tusobola okutuuka mu mwaka guno omujja. Kigambo kya ttendo era kisaanira okuwa omukama n'okumutenderezanga bulijjo mu bigambo byaffe ate ne mu bikolwa. Bakwisu baganda bange, fa bakuŋŋaanye wano eno ku lunaku olusookera ddala mu mwaka guno omujja omukama gwasazeewo tuyingire. Kisaanira okutandika omwaka guno mu ngeri bw'eti. Omukama waba abadde muzira kisa gy'oli, ky'olina okukola oba bulijjo kumuddizanga ttendo na kitiibwa, era mukoze bulungi okusalawo okufissaayo akadde ku makya gano okujja mu kitambiro ekitukuvu kino eky'emmisa. Omukama oyo gwe muzze nga munoonya atunuulire okuwanjaga kw'emitima gyammwe n'ebigambo by'akamwa kammwe eby'okwegayirira n'okusinza omukama, omukama ababeerere muzira kisa omwaka guno gwonna. Abaasomye ekitambiro ky'emmisa eky'akawungeezi nga nnyanjula n'abagambye, omuwandiisi omu yawandiika mu bitabo ebitukuvu n'agamba, ndisiimisa kinza omukama olw'obulungi bwe gye ndi, olw'ebirungi byankoledde. Yatunulamu katala bakyayinza siimisa mukama olw'ebirungi byamukoledde, n'agamba nti nja kusitula ekikompe eky'obulokozi ntendereze erinnya ly'omukama. Mwe nga abakristu temuyina busobozi bwa kusitula kikompe eky'obulokozi. Engeri yokka gye musobola okukituukirizaamu ekyo kwe kujja okwegatta ku musaseredooti mu kitambiro ekitukuvu eky'emmisa n'awanika ekikompe ku lwammwe okuddaabiriza obulamu bwammwe eri Katonda, era nga kye mukoze olunaku olwaleero. Mwebale kujja kunneegattako kisitula ekikompe eky'obulokozi, tutendereze erinnya ly'omukama atuyingiza mwaka guno, aye twongere okumusaba ebirungi ebyo byagabira abamutya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tuwulidde bulungi mu ssomo lyaffe erisooka ng'omukama agamba Musa, genda ogambe omusiige wange Aroni nti abaana ba Isirayiri banajjanga mu maaso ge ye nga kabona ne bayimirira, era bwe banajjanga mu maaso ge Aroni anaakozesanga ebigambo bino n'abawa omukisa gw'engaba. Aroni yali kabona nga nze yali musaseredooti. Era omukama agamba Musa, gamba Aroni nti abantu bange abaana ba Isirayiri banajjanga mu maaso ge tebavangawo nga tebagenze na mikisa. Bakwisu bagana bange, namwe muzze mu maaso ga Aroni okufuna omukisa gw'omwaka. Era yagamba, yamugamba nti anaakozesanga ebigambo bino nti omukama abasaasire abakuume. Ngira mbasabira omukisa gwa Katonda mu mwaka guno omujja, omukama abasaasire abakuume. Nadamu namugamba ng'amaze okwogera ekyo, abaana bange bajjanga mu maaso g'ogwe nga kabona omusaseredooti, era obagambanga abatunuuliza amaaso amakkakkamu abakwatibwa ekisa. Era mbasabira omukama abatunuuliza amaaso amakkakkamu abakwatibwa ekisa mu mwaka guno omujja, obulungi n'ekisa by'omukama bibayiikire, musobole okubeera ab'obuwanguzi, musobole okujjula ekisa kya Katonda. Teyakoma awo, n'amugamba era obasabiranga n'obagamba nti akyukirenga gye muli abawe emirembe. Omukisa ogwo gwa busaseredooti era ngubalangirirako. Byebigambo ebivudde mu ssomo lyaffe erisooka libadde limpimpi n'eribaddemu mukisa gwa mwaka. Ekereziya ly'essomo lye yasazeewo okulonda, twebuulirireko era mufunyiremu omukisa ogubayingiza mwaka guno omujja. Mu bigambo bya kabona omusaseredooti Kristo Katonda bye yatuma Musa agambe Aroni ng'amaze okusigibwa amafuta
agomukisa agamutukuza okufuka kabona w'abantu. Ngana mwe muzze maso galoni omukisogo mugugabanyeko. Twebaza omukama abatuusizza wano olwaleero. Bakwisu bagana bange mu ngeri ey'enjawulo olwaleero ekereziyo etuwa okukuza olunaku lwa nyaffe Bikira Maria nyina Katonda. Nyaffe Bikira Maria nyina Katonda yali omubeererevu era nga tukakasa nti ng'ekitabo ky'okubikulira ekitugamba nti nno nga Yohana atulaga nti ndabye omukyala ayambadde enjuba atudde mu ggulu nga namasole. Nyaffe Bikira Maria nyina Katonda atudde mu ggulu nga namasole, tatakuwolereza nze naawe. Bakwisu baganda bange, tuyingidde omwaka guno ku lunaku olw'omukaaga ekereziya lwe yawaayo lubeere olunaku olwa nyaffe Bikira Maria. Era ffe abaana ba Maria tusaba ngaye tutandise olunaku ne nyaffe Bikira Maria nyina Katonda. Nyaffe Bikira Maria atwesooke, atukulembereyo, atuuse ku lusozi lwa Kristo olujjudde emikisa egyannamaddala. Bakwisu bagana bange, ffe abazze okusaba olunaku luno olusooka mu mwaka nga tukuza olunaku lwa nyaffe Bikira Maria. Bikira Maria yaani? Bikira Maria yali tabernakulo eyasooka. Bwe tujja mu yeekaalo ya Katonda eno, tusanga nga ekifuula ekereziya katulika okubeera enjawulo, kubanga mulimu Kristu atavaamu asigalawo lubeerera. Kino si kizimbe buzimbe, nga onoosanga nsanze nnyo amasinzizo mangi nga munnaku endala ebanga woshingibbe ate olw'omu kasande ne bakuŋŋaanirawo okusaba. Ffe wano tetukisobola. Oba olunaku olulala eba hoteeri sande ne bajjawo obutebe ne basabirawo. Ffe ekyo tetukola ki? Tetukisobola. Ekifuula ekizimba kyaffe kino okuba ekitukuvu kikubanga mulimu Kristu. Era ettaala eyo y'ensonga lwaki tekola ki? Tezikira, kubanga Kristu mwali owa Ukalisitiya. Amiina. Abakitegedde bakikubira mu ngalo. Fala jonga tuyigiriza yatugambye nti nno ku lusozi luno abaana ba Katonda balijja ne banaazibwako amaziga gaabwe. Byawandiikibwa Isaya ye yabyogera, kubanga abaana ba Isirayiri bayambukanga buli bafunanga ennaku ng'ebalumya omwoyo baddukanga mu kigo ekikulu e Yerusalemu ne basisinkana Katonda omulamu, kubanga waabangayo tabernakulo. Amiina. Naffe tuzze ku lusozi luno olwaleero nga tukakasa nti ffe abazze tutandike omwaka guno mu ngeri bw'eti ey'okugulumiza Omukama n'okumusinza mu kitambiro ekitukuvu eky'emmisa. Ku lusozi luno Omukama naffe anaatusangula amaziga. Omwaka guno lutubeere ogw'essanyu. Oboolyawo bingi nnyo bitusoomoozezza mu mwaka omukadde. Oboolyawo tufiiriddwako abantu baffe. Oboolyawo emirimu gyonoonese. Emirimu gyaffe gyonna gyonna jaggwawo tunoonya minoonye. Ku lusozi luno olwaleero lwe tuzzeeko olw'obuwanguzi, Omukama alibikkula abaana be ennaku n'agibaggyako. Bigambo bya Isaya twabiwulidde jjo. Nyaffe Bikira Maria ye yali tabernakulo eyasooka. Lwaki? Kubanga abaana ba Isirayiri baagendanga mu Yerusalemu mu kigo ekikulu ne basisinkana Katonda alabika. Naffe tuyina tabernakulo waneeno. We tujja ku lusozi luno olutukuvu, tujja ne tufukamira amaaso g'Omukama oyo ali mu tabernakulo, ne tumusaba mu lusiisira lw'olwo lwawangaliramu n'atuyiira emikisa egy'enjawulo. Nyaffe Bikira Maria yamukuuma emyezi mwenda. N'amala emyezi mwenda n'amuzaala ate n'amukuza, n'amulabirira, n'amukuza, n'amutwala, n'amusingira Katonda, n'amukuza. Ye nyaffe Bikira Maria. Njagadde mbagira ekifaananyi kya nyaffe Bikira Maria yaani? Ye nyina omulokozi. Kale tunaba kutuuka ku ekyo, nyaffe Bikira Maria tanaba kufuna kula, nalibadde ntandika na kino, simanyi lwaki oba kinvuddeko. Nyaffe Bikira Maria tanaba kufuna kula lya kubeera nyina omulokozi. Malaika Gabulyeri yatumibwa okuva mu ggulu eri Katonda n'amusindika agende mu kyalo kye Nazaaleeti eri omuwala embeerera eyali ayogerezebwa omusajja ow'ekika ekya Dawudi, Yozefu ono. They were in the courtship. Bikira Maria n'afuna ekkula. Malaika w'Omukama n'atumibwa ajje
amubulira amawulire agessanyu ag'okuzaala omulokozi. Kati ebigambo bya malayika w'omukama benjagala twebuulirireko tutegeere nyaffe bikira Maria yaani mu bulamu bw'Abakristu. Kyere bisinga tetutegeera kula lye tulina mu Ekereziya Katolika nti yeffeffeka abasoosowaza nnyina omulokozi ate nnyina omulokozi ono njagala tumutegeere mu ngeri esingawo. Malayika Gabriel agamba atya? Amugamba mirembe Maria ojjudde enneema omukama. Ebigambo ebyo bikulu nnyo. Ojjudde enneema omukama. Kale no bakristu baganda bange faabaagala omukama okumutuukako twekwasa ennyaffe ebiikira Maria kubanga omukama ali naye aye tatulema kututuusa eri Kristu. Nyaffe bikira Maria buli abamuwamba abamusinza abasaba nga bamugulumiza nga bamusaba esala zaabwe aziweereze eri Kristu ne basaba babeere mu kiremba kye, nyaffe bikira Maria talema kubatuusa eri omwana we mukama waffe Yesu Kristu ensibuko y'essanyu lyaffe. Amiina. Bikira Maria aline Katonda era naffe abanoonya Katonda nyaffe bikira Maria atutuusa kwani ku Katonda. Bakristu baganda bange oyinza okubozze wano olwaleero mu kusaba okwaleero banyi nnyo omuwandiisa elisiti y'ebyetaago byammwe nnimbye ate mwatandise okwetiiririra. Bakristu baganda bange temuwandiisa elisiti y'ebyetaago temuzze eri Kristo ensibuko y'ebirungi byonna tuzze ku lusozi luno olw'obuwanguzi. Amiina. Lisi y'ebyetaago byaffe omwaka guno ngoze okusaba ebirungi omukama abikolere ku lunaku luno nga tutandika okusaba n'ennyaffe bikira Maria. Kino nkiyigiriza nnyo Abakristu n'ebyawandikibwa bitugamba seek first the kingdom of God and then the rest shall come following. Temubiwulira temukiwuliranga kekyo tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala byonna binaakola ki binajjanga bigoberera. Bwe tufukamiranga wansi bwe tufukamira wansi okusaba tetusaba visa kugenda mu America tetusaba motoka tetusaba nyumba. Kirungi nnyo okwatulira omukama bye twetaaga naye ate ebiseera ebisinga nti twerabira woba osaba visa omukama sijja akuwa. Omukama akuwa kisa abakristaayo nga bwe bakiyita ekisa. Omukama akuyiwako bulungi bwe wamala okuyiwako obulungi bwe n'ekisa kye kubanga ensi n'okujjula kwayo byonna bibye olwo byonna n'ebikuyiikira n'obituukako. Fe abakatuliki tugiyita nneema abakristaayo n'abalokole bakiyita kiki? Fe abakristu tukiyita ki? Nneema. Bwe tufukamira wansi ne twegayirira omukama okumusaba akwatibwa bukwatibwa kisa n'atunulira okuwanjaga kw'omutima gwo n'atunulira ebigambo bye ebyegayirira n'akuyiwako obulungi bwe kasita omukama amale okuyiwako obulungi bwe kye tuyita enneema. Abakristaayo kye bayita ekisa n'abalokole ffe tukiyita enneema. Wamala okuyiira enneema ze olwo emikisa gyo gyonna lisiti y'ebyetaago yo byonna byonna nebitandika okujja kimu na kimu ng'otiikinga ng'olwo n'essanyu litandika okubugana. Kakati awo wali ensobi amanu tebategeera lwaki tujjukira nnyo erinnyaffe bikira Maria kubanga tusaba ekisa kya Katonda tusaba nneema z'omukama zituyeekire. Ate malayika Gabulieri ku mukyalo ono yagamba nti ajjudde ki? Kati fe abaagala ekisa kya Katonda abaagala enneema bwe tusaba bikira Maria asabire wamu naffe ne tumwegayirira esala zaffe aziweereze eri Katonda atutunuulira n'atugabanyiza ku nneema z'ajjudde nazo. Ekyo abantu kye batakola ki? Kye batategeera nti ajjudde enneema era abasaba nga beegayirira naye kyabayamba abagabanyiza ku nneema zajjudde nazo kubanga obuyinza bwamuweebwa bigambo bya malayika ebitonzi bye byamuteekako ekisa ekyo bye byamuyiwako enneema ezo. Naffe nno y'ensonga lwaki abantu bangi nnyo batuuse ku buwanguzi bonna ne beekola nyaffe bikira Maria nga bagamba faatha n'emmotoka gy'owa omukisa maama Maria
Father, no, enyumba yojowo mukisa. Mama Maria, tewali nsobi kubanga abakugabanyiza ku neema ezivaamu ebirungi ebyannamaddala. Katwesabire no bakwisi bagana bange. Fabaze mukitambi ekitukuvu kino ekyemmisa. Katwekola nyaffe bikira Maria ku lunaku lwe luno yenga nnyina omutonzi. Atugabanyize ku neema ezo zeyajjudde nazo zituyise mwaka guno nga tuli bawanguzi. Nyaffe bikira Maria yakulembera Yohana. Yohana yasobola okutuuka ku musalaba Kalivaliyo. Yagumiranga ku nyaffe bikira Maria. Naffe mu biwonvu byonna eby'ensi eno, omwaka guno ebikonko byonna n'ensozi, amakomera n'enjegere zonna ezinatusiba, twekwasa nyaffe bikira Maria tutambule naye nga twegayirira nga tusaba naye nga we yakulembera Yohana n'amutuusa ku lusozi Kalivaliyo olw'obuwanguzi. Naffe mwaka guno nga tutandika ne nyaffe bikira Maria atukulembere atutuuse ku lusozi lw'omukama olw'obuwanguzi. Byonna byonna bye tuluubirira mu bulamu bwaffe okutuukako mwaka guno gutubeerera ogw'emikisa, gutubeerera ogw'okujjula enneema, gutubeerera ogw'okusumulula, tusumululwemu ebyo ebibadde bitusibye mwaka omukadde nga tulangirira kubanga muzze mu maaso g'omusaseredooti mu kitambiro ekitukuvu eky'emmisa nga bwe tuwulidde mu ssomo lyaffe erisooka nga Musa bamutuma agamba Alooni kabona yali asigiddwa amafuta g'obusaseredooti nti nno abantu ba Katonda bwe bajjanga mu maaso ge abasabirenga omukisa, nange mbasabira omukisa gubeere nammwe. Akamwaka nga k'obusaseredooti Katonda ebigambo eby'omukisa mu bulamu bwammwe. Era tujja mmaliriza ekitambiro ky'emmisa ngamba weera ddala omukisa ogwo oguviira ddala mu byawandiikibwa, kale nnaweekereziya katuliko ogityanga. Bulijjo omuyiyanga tugamba omukama abeere nammwe, omukama abasaasira abakuume, abatunuuliza amaaso amakakamu abakwatibwa ekisa, akyukirenga gye muli abawe emirembe. Ne tugamba n'omukisa Katonda omuyinza wa buli kantu, Patri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubakekera gusigale nammwe ennaku zonna. Oluusi lw'abantu bangi ojo tebategeera nti nno Katonda ye yatuma nti abantu bange bwe bajjanga mu maaso gammwe. Lyesomo erisoose, lyesomo erikoze eki? Ligambe litya? Omukama yagamba Musa nti gamba Alooni ne batabani be nti abaana ba Isirayiri mubasabiranga bwe mutyo omukisa, munaabagambanga nti omukama akuwe omukisa akukuume, omukama akwakize amaaso ge akugirire ekisa, omukama akyusize amaaso ge akuwe emirembe. Ebigambo si byabusa, si byaffe, naye twatumibwa butumibwa naffe tujjenga buli munajjanga mu maaso gaffe tubawe omukisa. Yeyo ekereziya, amiina. Tekola byayo era nesaala ey'okukkiriza egamba ja Katonda wange nzikiriza nnyo ekereziya katulika katuyigiriza kubanga gome nyine yabimubuulira. Toyinza kwerimba wadde naffe okola ki? Si bigambo byaffe, amiina. Empisa ennungi gye tulina okuyiga ku nyaffe bikira Maria yeeno ebadde mu vanjiri eya leero nga mmaliriza, tugiyige nti abaamagi bwe baamala okutuukawo ne bawulira bikira Maria n'awulira ebigambo omukama bye yababuulira mu kirooto, kubanga bajjira ku kirooto n'emmunyeenye ng'ebakulembera, bwe baamala okulaba ekirooto n'ebigambo ebyayogerwa ku mwana, nyaffe bikira Maria n'abiwulira nga bigambo bya bulansi bya bwakatonda. Bagambye ebigambo ebyo n'abitereka mu mutima gwe. Tuwulidde sige bino obusoose okuwulira nyaffe bikira Maria ng'ebigambo abikola ki? Abitereka mu mutima gwe. Ne mukama waffe Yesu Kristu lunaku luli lwe yayogeranga ne bikira Maria ebigambo ebyo yabikolanga ki? Yabitekanga ku mutima gwe. Naffe katusabe nyaffe bikira Maria ng'atuwolereza ebigambo by'evanjiri bwe tujjanga mu kitambiro ky'emmisa tusobolenga okugulawo amatu g'emitima gyaffe ekigambo kya Katonda kikyusa obulamu bwaffe. Bakwisu baganda bange, ke mulitegeera amaanyi agali mu kigambo kya Katonda, ensi teriddamu bakaluubiriza
kubanga ekigambo kya Katonda kitala, ekyenjo gyemmeka kisala. Tujawulira evangeli ezigenda otubulirwa mwaka nti abantu baka abantu bwe bajja bonna okuŋŋaanyira wali Kristu, abajjanga okuliriza ekigambo kye bavangawo nga bawonyezeddwa. Nga nammwe mutudde wano mukuwuliriza owuliriza ekigambo n'ossaayo omwoyo osobola okuwoneramu. Mukuwuliriza owuliriza ekigambo kya Katonda n'ossaayo omwoyo ofuniramu amaanyi agakusumulula. Kristu yali ayigiriza bonna abaali mu lusolo abaali bawuliriza ekigambo bamuzibe baatunula. Abalema baddayo nga batambula lwa kuwuliriza buwuliriza kigambo. Evangeli eyo twajebuliyako luli nti Yohana Batisita ng'ali mukomera yatuma abamu ku batume be n'abagamba mugende eri Kristu mumubuuze nti ssebo ye gw'owa okujja. We baatuukawo tebaamubuuza, baayimirira buyimiriza awo ne bawuliriza ebigambo bye yali ayigiriza kubanga baamusanga ayigiriza. Kristu olwamaliriza byonna byonna bye yali ayogera, bano abasajja ne batandika okumubuuza ekibuuzo mukama waabwe kyabagaa nti ssebo Yohana Batisita ali mukomera naye atutumye tujje tukubuuze nti ye gw'owa okujja, n'abagamba muddeyo mumugambe mumunyumize bye muwulidde ne bye mulabye. Mugende mumugambe nti abalema ababadde wano bazzeeyo nga bakola ki? Bamuzibe b'amaaso bazzeeyo nga bakola ki? Abafu baabwe bakoze ki? Bazuukidde. Teyabakwatako wabula baali bawuliriza buwuliriza ki? Nga nammwe muwuliriza ekigambo. Omukama abasumulule mu njegereza ensi eno. Omukama mukuwuliriza ekigambo kye nga musazeewo olunaku luno olusooka omwaka mwe mujje mulusookere kukuwuliriza kigambo kya Katonda. Nga lwaki omukama taggulawo enzigi n'abayingiza mu bisenge eby'eggulu? Kubanga atusuubiza nti nno mu bisenge eby'eggulu waliyo ebirungi bingi ebyekusifu. Twebaza omukama ate nammwe abakyala mwebale nnyo olunaku luno omukama lw'abawadde olwanyaffe biikira Maria. Atusaba ayongere okubawolereza ku maama aka gammwe aganyweze. Omukama omunyaffe biikira Maria abawolereze abakuume nga bulijjo nga muli basanyufu, abanywereze mu kukkiriza okwo, ate akuume n'abaana bammwe nga yewe yasobola okulabirira omwana we mukama waffe Yesu Kristu, n'amukuza bulungi namwe abawa obusobozi mukumuweereza mu nnyimba ne mukwegayirira mu bigambo byammwe. Nammwe mwenna abazze mukusaba okwaleero ng'omukama yagamba Musa agamba Alooni kabona awa abantu b'omukisa, nange mbalangirirako omukisa gwa Katonda gubeere nammwe. Abookulagaana muyimuke. Muyimuke nga buli omu akutte ekitabo ekitukuvu. Mujje wano mu maaso. Aboluganda abaagalwa, aboluganda abaagalwa, tukuŋŋaanye wano ng'ekereziya ya Katonda nga baganda baffe bano bagenda okukakasa n'okuddamu okwatula nti gwe baasenga baakumugoberera obulamu bwabwe bonna. Katonda yeebale. Ssebo omubaka w'ekereziya, baganda baffe bano baagala okuddamu endagaano z'abateesimu yaabwe. Gw'olaba nga kye bagenda okukola bakitegedde? Okusinziira ku bbanga lye tumaze nabo nga tubateekateeka, tulaba nga bategedde kye bagenda okukola. Mwe baganda bange, nga temunnaddamu ndagaano zammwe, musooke mwatule era mukakase eri ekibiina ky'abakkiriza bano bonna
abali wano nga bwe mumaliridde okugoberera Kristo obulamu bwammwe bwonna. Mutegedde bulungi batiisimu yammwe kye basaba okutuukiriza? Ye, tukitegedde. Mumaliridde obutadda mabega nga mugoberera Kristo omukomerere n'okunywerera mu ddiini ye? Ye. Katonda yeebale. Kale muddeemu endagaano zammwe ez'abakiisimu. Part in the Carol, in the Florence, in the Maria, in the Rosemary. Nelia Patri, Nelia Mona, Nelia Moyom Tukiri. Amen. Manjuri Chitabo Chevangi, Chinochen Kute, Zira Mwendagano Zavati Simuyagi, Stani Mwegan, Nemi Teko Jenjegan. Nebikora byembyegaanyi ndagaana ate okugoberera Yesu Kristo n'okunywerera mu ddiini ye okutuusa okufa kwange. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Nze Bibiana. Nze Bridget. Nze Juliet. Nze Margaret. Nganju nelya mwana nelya moyo mtuki. Ami. Nganjuli le kitabo ky'evangelio kyenkute. Nzira mwendagaano z'abatiisimu yange. Sitaani mweganye n'ebitego gy'enjeganye n'ebikolwa bye mbyeganye. Ndagaana ate okugoberera Yesu Kristo n'okunywerera mu ddiini ye okutuusa okufa kwange. Amiina. Nya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Nze Maria. Nze Martin. Nze Ernest. Nze Peter. Nina la pati nelia mwana nelia mwana mtuki. Amin. Nze nchamu chefandi echino chenkute. Zira mwenda gano za watisimu yange. Stani mwe gani. Nemtego jenje gani. Nemikorage mbye gani. Ndagana toko ya Yesu Kristo. Nukunyela mdinye. Okutuso kufa kwa nge. Amin. Nze Ambrose. Nze Davis. Nze Paul. Nze Joel. Nya Patri nelya Mwana nelya Mwoyo Mutuukirivu. Amen. Nganjuliye ekitabo ky'evangelio kino kyenkutte. Nziramu endagaano z'abatiisimu yange. Sitaani mweganye n'emitego gy'enjeganye n'ebikolwa bye mbyeganye. Ndagaana ate okunywerera Yesu Kristo n'okunywerera mu ddiini ye okutuusa okufa kwange. Amen. Nya Patri nelya Mwana nelya Mwoyo Mutuukirivu. Amen. Nze Paulo. Nze Adrian. Nze Adrian. Nya ya Patri nelya Mwana nelya Mwoyo Mutuukirivu. Amen. Nze ganjulira ekitabo ky'evangelio kino kyenkutte. Nziramu endagaano z'abatiisimu yange. Sitaani mweganye n'emitego gy'enjeganye n'ebikolwa bye mbyeganye. Ndagaana ate okugoberera Yesu Kristo
n'okunywerera mu ddiini lye okutuusa okufa kwange. Amin. Minya ya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amin. Ayi Katonda, ensibuko ya buli kirungi kyonna, yamba abaana bo bano abazze obujja mu bulamu bwa Trinity Omutuukirivu, ng'obayiwamu mwoyo wo basobole okunywerera ku ebyo bibalaganyiziza ku bwa Yesu Kristo oyo Mukama waffe. Kama bawo omukisa kwaki Mwana ne Mwoyo Omutuukirivu. Sawa ya kuwayo birabo tutore kubya twategeze tudise omukama. Thank you.
baganda wange namwe banyinaze mwegege nda pati omuyiza buli kantu asime ekitambiro nze namwe kitumuweereza omukama ekitambiro ekyakisimbe akijye emikono gyakitwale kibire mu erinnya lya Yesu n'ekitiibwa nape ekitulaze awamuekereze n'omutukuvu ayi Katonda gw'atandika ebirungi byonna olw'ekisa kyo era n'obimaliriza tuweffe abali mu ssanyu nga tukuza olunaku olw'omuzadde omutuukirivu owa Katonda nga bwe twetendera mu matandika g'ekyamagero eky'essanyu ne tukugulumiza bwe tutyo kituviiremu ebirungi ebyannamaddala kikusaba ntuta mu Kristo Mukama waffe amina Omukama abeere nammwe Mwimuse emitima twebaza Omukama Katonda waffe gw'amma kisanye n'okuteekwa tuteekwa kituufu ddala mwe mutuviira n'okulokoka gw'Omukama Pacho omutuukirivu Katonda omuyinza wa buli kantu sewannakufa okwebazanga bulijjo na buli wantu ate naddala okukutenda okukwekola n'okukugulumiza ku lunaku luno olwanyaffe biikira Maria nnyina Katonda anti yeyafuna olubuto olw'omwana wo omu yekka ku bwa Mwoyo Omutuukirivu so ate eky'ekitalo n'asigaza ekitiibwa eky'obubeererevu bwakyo ensi n'agibunya ekitangaala ekitaliiko kusooka ekitaggwaawo anti Yesu Kristo Mukama waffe mu ye bamalayika mwe bayita okutenda ate nga bagulumiza ekitiibwa kyo abafuzi ne bakisinza ab'obuyinza ne bakankana ab'amaanyi bonna ab'omu ggulu ne baserafiini abatuukirivu bassa kimu okukugulumiza naffe nno tukwesengereza okkiriza amaloboozi gaffe tugagatte n'agaabwe okuyimbira oluyimba olukugulumiza nga tugamba nti Ayi Mukama oli mutuukirivu yegwe ensulo y'obutuukirivu bwonna Ayi Mukama
otenderezebwe otenderezebwe Katonda w'eggulu Mukama otenderezebwe nga twegayidde ebirabo bino biweko omwoyo bifuuke bitukuvu tufune omubiri n'omusaayi bya Mukama waffe Yesu Kristu Mukama otenderezebwe nga yali agenda okuweebwayo mu kubonaabona kw'esiimidde n'akwata omugaati n'eyeebaza n'agumenyamu n'abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole emiku kino mwenna akino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe omubiri gwa Kristo Mukama o Kristo Pasika yaffe y'oyo ddala eyeewaayo atamiddwa era bamala okulya ekyekiro n'addira ne kaliisi era neyeebaza n'abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti ne kaliisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ate ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abanja okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwa kunzijukira omusaayi gwa Kristo Mukama o Kristo Pasika yaffe y'oyo ddala Kristo o Mukama ali wano obudde kekaliga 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 ka Katonda kekaliga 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 ka Katonda Omukama wa byonna Kristo Pasika yaffe atambika ekyamagero ekyokukkiriza kale nno ayi Mukama olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe tukuweereza omugaati gw'obulamu ne kaliisi ey'okulokoka nga tukwebaza kubanga gwatukwanyiza okuyimirira mu maaso go n'okukuweereza ayi Mukama otenderezebwe otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe nga twegayidde ennyo nga tukwesengereza ffe abagaba n'omubiri n'omusaayi bya Kristo mwoyo omutuukirivu atukuŋŋaanya wamu ffenna ayi Mukama otenderezebwe otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe nga jjukira ayi Mukama ekereziyawo abunye enkulungo y'ensi mujjuze yenna okwagalana wamu ne Papa waffe Francis n'omwepisikoopi waffe Paulo Ssemwogerere n'abo bonna abaakwawulirwa mu busaseredooti mu dyankoni ne mbunaddiini jjukira ne baganda waffe abeebase nga basuubira okuzuukira bakkirize bajjeeyo gye yakayakanira mu kitiibwa jjukira n'abafu bonna ewagirira ekisa mu kufa naffe ffenna tukwegayidde tusaasire sanyo gabana ku bulamu obutaggwaawo okuteena n'okugulumiza wamu ne Maliya omberevu omutuukirivu nyina wa Katonda Yozefu omutuukirivu bba n'abatuma abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyudde obwedda bonna nga tuyita mu mwana wo Mukama waffe Yesu Kristo gwe Katonda paaki omuyinza wa buli kantu abali ekimu ne mwoyo omutuukirivu mu Kristo n'omwaita okufuna n'ofunyamu naye era mu ye mwofunya buli kitenyo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe bakwisu baganda bange nyaffe Bikira Maliya yakuuma obwakabaka bwa Katonda mu mutima gwe naffe ng'atuwolereza mu ggulu katusabe essaala eno ebigambo Mukama waffe Yesu Kristo
biatu yigiriza tukowolo bwakabaka bwakatonda mu bulamu bwaffe tusobole okuba n'omukisa omwaka guno gonna nga tugamba kitaffe ali mu ggulu erinnya yo litiibwe obwakabaka bwo bujje byagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu tuwe emmere yaffe eya buli lunaku tusonyiwe ebibi byaffe naffe tusonyiwe abatukola obubi totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi ayi mukama tukwegayiridde tulokole mu bubi bwonna tuyambe tube mu ddembe tugirire ekisa tuwone ekibi ennaku zonna tutebenkera atali kutabuka nakumu nga tulinda okwesima kwatusuubiza n'amatuka g'omulokozi waffe yesu kristo ayi mukama yesu kristo gwe yagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange totunuya bibi byaffe n'amaaso go gazze kukkiriza kw ekereziyawo kkiriza okumuwa emirembe n'okusa ekimu nga bw'oyagala gwawangala n'olamula emirembe n'emirembe eddembe ly'omukama libeere nammwe ennaku zonna n'omu n'akamwenyumwenyu ku matama akyukire eri munne amwagalize emirembe gy'omwaka guno Atola we vivi tu sasire Atama kachi bumbani we Atola we vivi tu sasire Atama kachi bumbani we Atola we vivi tu sasire Atama kachi bumbani we Atola we vivi tu sasire Akatama kachi mumbani we Atola we vivi tu wenkabie Akatama kachi mumbani we Atola we vivi tu wenkabie Uno kwista kaliga kakatonda Uno kwista jawe vivi vyensi Besi miyabaitituwa kumba gene ya kali Ai mukama siwani jo ingire mwange Wabula yogera bwogezi kigambo Omwoyo gwange gunawo Omubiri n'omusaayi bya mukama waffe Yesu Kristo bijjo bitukuume bitutuuse mu bulamu obutaggwaawo Mm-hmm.
Yesu Kristu ngabo yali jjo bwali ne kakati bwali ba emirembe jonna. Jesus Christ is the same today, yesterday and tomorrow. Katwebaze omukama atuwadde Eucharistia. Ayi mukama esakramentu ery'omuggulu tulifunye nga tusanyuka. Tukwegayiridde tuwe lituyambe okutuuka mu bulamu obutaggwaawo. Fabetenda olw'okukkiriza nti Maria omutuukirivu omubeererevu ennaku zonna yazaala omwana wo era yennyinawo Ekereziya.
tujikusa antuta mkwistu mkama wafe. Amina. Njasaba basigadde mutuleko ate abana bano baje besingire nyafe Bikira Maria. Somesa, echibo bachinje wacho. Katonda mange atwala abali muguru n'abali mpregatori n'abakyala maga ku nsi ze joli olwaleero nzira mu endagaano z'abatiisimu yange kwatulira nti nnyabo ntyolwa ekitiibwa kyo ate nkwebaza n'emma z'onfunira bulijjo era nkwagala kuba onunya nnyo omwoyo Gwenyini Maria omberevu simulala na kuno ompoleleza eri Katonda ngo nsabira otata. Okuva mbuto bwange wankumanga era omuntu bwakuma eriiso lye. Nemba ng'omwana bwakumi bwa nyina eyamuzaala. Leero nno lwenfuniddeko mbiri n'omusaayi omutukuvu ddala ogw'omulokozi wange. Omwana wo olaba bwe ndi mu ssanyu bwe njaguza ennyo essanyu eringi erindiko livuddewa. Wabula mu ggwe nnyabo ow'ekisa anyanjudde eri Yezu. Zenna tya obulungi. Nakuddiza ki ekinakusanyusa kasooka kumanya okutuusa kaakano nakuyita ng'erya nnyabo so leero nkusiimye obeere nnyabo ddala kweyongedde nzenna okubeera omwana wo olaba bwe ndi mu ssanyu. Omwoyo gwange guguno ngutadde mu mikono gyo. Ayi Maria ogulabirire. Kozi wange omunywereza ng'omu. N'ebiragaano byange eby'abatiisimu onyambanga okubituusa. Mu mbiri gwange nagwo nguleese.
ogukumenga gukulire mbutu kuvubo nanga tegono nekana balaria chibi amina nina ya patri neria mwana neria mtu ndeo mtuweo wakisu wagana wanjaba saba mtuweko tulize bilango ebivudde mu ofisi y'omukulu w'ekifo. Okusooka katwebaze sebo Father Sally okutuokukkiriza n'okukola emikolo gyombi egy'abaana baffe. Sebo webale nnyo, webalire ddala. Ate twebaze ne musomesa anti Masse abadde n'abaana bano ebbanga lyonna, abaana bano nadde makinga ebigezo byabwe naye nga bayise bulungi. Ate ekyolala bamanyi okuwandiika Oluganda, ekitegeeza abayigiriza n'okuwandiika Oluganda. Baabadde bayise bulungi ebibuzo nga babiddamu bulungi. Webale nnyo, webalire ddala. N'abazadde mwebale okubanga abaana bano naye mbakuume, ate nammwe abaana mubeere nga bye baali bayigiriza mbikuume, nammwe mubeere ng'eno gye tulikuba naffe twalinga eyo gye muli ne tulagaana mujje nammwe mukole emirimu gy'omukama. Omukama mulungi obudde bwonna. Munneegatteko twebaze Father atukulembedde ekitambiro kya misa kino n'okuyigiriza kwatuyigirizaamu. Mugatte engalo zammwe tumwebaze. Twebaze abakyala abatukulembeddemu ne batuyimbira obulungi bwe batyo ku lunaku lwa nnyaffe Bikira Maria. Bakyala mwebale nnyo, mwebale. N'abaana abatusomedde amasomo nammwe mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nammwe tubebaza abakristo abazze okutendereza ku lunaku olwaleero olusooka mu mwaka, mwebale nnyo okujja, mwebalire ddala era mwebale na kumalako mwaka. Ekibbe ekiteereddwawo kye ky'okwebaza okumalako omwaka. Amabaasa gagabwa kati bwe budde okujja okwebaza Omukama ng'oleeta ebbaasaayo. Kwaya mutuwe oluyimba. Abazirina muleete, abatalina kyonna kye mulina muteeke. Thank you.
mwebale nnyo bannafunge abawe abatonedde omukama nga mumwebaza olw'okumalako omwaka obulungi. Emisa za leero zigenda bwe ziti, ng'emisa eno ewedde ey'abakyala gye bakulembeddemu, tuzzaawo emisa ey'oluzungu ku ssaawa 4 n'emisa ey'oluswayiri ku ssaawa 5 n'ekitundu. Ate enkya lwa Sande nga 2 ameyolika ga Mukama waffe Yesu Kristo, ate era lwe tuddizaako amabaasa agaffe ag'ekimu eky'ekkumi. Mwebale nnyo okutuuliriza. Wabula nga sinnamaliriza, ngenda okuyita abakulembeze b'abakyala babeeko obugambo bwe babagamba. Nammwe osanga munaafuna ekinyegenyege abatannatwegattako, musobole okutwegattako. Mwebale nnyo. Abaluganda omukama mulungi, obudde bwonna abaluganda nsaba ffenna tuyimirire twebaza omukama Katonda okutuyisa mu myaka gino ebiri nga tubadde waka. Abooluganda, ezo engalo zammwe eza Mukama Katonda si zeezo, muziddemu. Abooluganda, nsaba mutuuleko. Twebaza nnyo Reverend Father Robert Sally okutukulembera mu kitambiro kya misa ekyaleero. Ssebo, weebale nnyo, weebalire ddala. Netwebaza abakyala abatukulembeddemu mu kuyimba, omunanga Ssebo Alex, weebale nnyo, weebalire ddala. Ate netwaniriza abaana baffe abafunye, abalagaanye n'abafunye okusembera okusooka. Bannange mwena tubaaniriza, mwebale kujja eri Ekereziya. Nnyimiridde wano ne vice waffe aliwo mu kifo kya mukyala Robin Abate nga yatwala ng'abakazi abakatoliki wano ekkonge. Bannyabo ne bassebo naddala bamaama tubaaniriza nnyo. Ekibiina kino eky'abakyala abakatoliki tekisosola. Omuwala ng'aweza emyaka 18 ng'asobola okweyogerera obulungi. Oli munnajje, oli mukazi mukatoliki, oli mufumbo, oli mukazi mukatoliki, oli wa mutima, oli mukazi mukatoliki, oli namwandu, oli mukazi mukatoliki, oli mwerere, oli mukazi mukatoliki. Ekibiina kino tekisosola. N'olwekyo bamaama mwenna abali eyo tubaaniriza, mutwegatteko wano ekkonge kubanga tukyali bapya. Twagala tuweze abakyala nga 5 wano mu kkonge waffe, kubanga bafadha bye baalambudde balabidde ddala nga abakristu tuli bangi nnyo abawera mu kitundu kyaffe. N'olwekyo bamaama batanatwegattako, tusaba mujje mutwegatteko. Mu bubondo waffe waliyo abakyala abakulembeze buli kabondo. Olw'obudde sijja baleeta wano okuba balaga, naye nga buli kabondo kalimu omukyala omukazi omukatoliki. Era yunifoomu yaffe eno gye mulaba gye twambala, yunifoomu eya yero n'ekitambaala ekyeru. Naye muyinza okulowooza nti yunifoomu eya yero yatutama, nedda tebatama. Eno yunifoomu ya paapa, ffe twagisookamu n'abala ne bagoberera. Kaakati n'olwekyo ne yunifoomu ye yunifoomu yaffe. Ate waliwo n'ekitengi nakyo kyambalwa, tutera okukyambala mu mikolo egimu. Mukyala Mase Emilia bakulabe ky'ekitengi ekyo kyayambadde nayo yunifoomu yaffe. Okubeera mmemba osasula 1,000 ng'oli mukadde buli mwaka, ate omupya osasula 1,100 olw'okuba ofuna kaadi. Kaadi n'eyo ne bw'ogenda mu sentina ali nga tolina ndagamuntu, bakuwa sente zo ng'olinayo akawunti. N'olw'ensonga eyo abakyala tuyingire ekibiina ky'abakazi abakatoliki. Sebo Father, nkwanjulira nti abakyala bano b'olaba balina obumu ate baagala Ekereziya.
Nuluwe nsonge yosebo, tutulabia nga tule tebilabe bikalu. Na ye, tuwaseze onga abakazi abakatolichi, tusonde nga tudu kilila okugula screen. Ezigendo kwe ambisiwa, mkusaba mkwe gaira. Ngeri yedi wabweru, nafovoli yao, kana katono ketulese, kana ayamba, mkuongela okuleta screen kubanga fadha ya gamba. Zeta kisasatu ubanya. Na ye abachala wabula wabalunji basobode okunganya emitwalo nsanvu era nsaba okuva mu bubondo n'ebisomesa bibiri esa St. Jude na wane ekya St. Denis abakazi bonna abakatoliki balese era nno bakyaleeta kubanga tweyama naye tuyinza gwogera wano omuwendo naye bakyaleeta era tukyaleetera ddala ssebo ssebo nsaba ozi kukwasa taata. Base banyabo tweyanza nnyo tweyanzeege naye mu ngeri y'enjawulo tuyina mukazi munnaffe abeera wano omukyala munnaffe omukyalo ye bamuyita Betty Nnakku. Nsaba Father onzikirize ayimirire wano abantu bano abakyala bagambye baagala bamusiime olw'okuba mukazi ate ng'ayamba kereziya ate ng'akola emirimu gya kereziya konna buli muntu kaalina akamuwe taata neyanziza oluyimba mukyala Betty Nnakku omusakristia abakyala akayimba akawoomu Abakristu mwebale nnyo mwebalire ddala nga tumalizza emmisa eno tugenda kwamukako waggulu mukolo yaffe tunyumyemu abakyala mwena tubayise mujje tunyumyemu toyanza nnyo teyanzeege omukama atuwe nnyo omukisa abooluganda mbalamusizza bassebo ne bannyabo mwasizeeyo mutyanno bassebo ne bannyabo neyanziza nnyo neyanzeege mukama abongere nkukke ku baana bammwe abaami bammwe baganda bammwe mwenna neyanziza nnyo neyanzeege abakyala bonna
Mwami Chigundu alese kasori. Nga ululidu na kuruwa bachala. Emoto keri wali wabweru. Abagambi abachala mwena. Buli omu agenda afune kasori. Omukama mulungi. Obudde bwonna. Lwaki mupapa okuva ku lusozi lw'omukama? Kama fe Yesu Kristo lwali lumu yatoola abatume be basatu, yatoola Peter, James ne John, n'abatwala ku lusozi beegayirire. Kasajja gatugo lwatuuka eri ge baka bwebasi. Omukama agenda otunula emabega nga bali mutulo beebase n'abagamba naye bannange. Mubadde temusobola kungumiikirizaako wadde essaawa emu bweti. Bakwisi baganda bange lwaki twe tujja mu ekereziya twagala okupapo givaamu? Nkimanyi tulina emirimu egy'okukola naye kale kambeebaze kubanga emmisa eno ewangaddemu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja mu maaso g'omukama. Mbebaza okutandika omwaka ne mugutandika bulungi nga munoonya omukama. Omukama tali azaamaanya ate tajjulula byateekerateekera abamutya abibatuusaako. Tusaba omukisa gwa Katonda ogwo gwe yasaba Alooni awenga abantu be nga bazze mu maaso g'omusaserdoti nammwe gubagendererekera gubeere nammwe. Njagala okwebaza abakyala okusobola okwewaayo okuweereza ekereziya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abakyala mujumbira nnyo obuweereza bw'ekereziya. Bw'ogenda mu gye lyabiikira Maria lijjuddemu bakyala. Bw'ogenda mu bibiina eby'enkola enkatuliki yonna lijjuddemu bakyala. Bakyala mwebale nnyo okubeererawo Kristu n'ekereziya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate eyo ne kimpa okwebaza abaami. Mwenna abaami abawaayo nammwe obulamu bwammwe okuweereza omukama era mukubire abaami abali wano eno. Kubanga oluusi tebitukalubako. Kale abaami nammwe mwebale nnyo abasobodde okujja mu kitambiro ekitukuvu kino eky'emmisa. Abakyala bano batusoomooza nnyo. Nsaba guno omwaka mu mutima gwammwe mugulangirire gubeere ogw'abaami. Naffe twewe tuveeyo. Naffe twesowoleyo tubeere abalabikira mu mirimu gy'ekereziya. Bwe ntunuulira aba ashers wano eno abasinga mu ekereziya, ne woogenda mu ekereziya eza parishes endala zonna ojja kulanga mulimu abasajja nga babiri ng'abakyala be basinga okuba abangi. Era nsaba omukisa gwa Katonda naffe abasajja gutukeko, naffe tubugujje mu by'okuweereza omukama. Bakyala mwebale nnyo okutukulembera mu nnyimba ezitendereza omukama nga tuggulawo omwaka guno. Ate mwebale n'okuwaayo okuyamba, ate n'okuwebaza emirimu mukyala munnammwe gyakola wano eno okulaba nga yoyota ekifo ekitukuvu kino eno. Aye takoma mu kuyoyota kifo kino na kuteekateeka mmisa, wabula ye ne anti maso ono simanyi lwaki bamumwerabidde. Anti maso ono mwamuwa? Kale babeera wano eno. Babeera wani abaana banati mase yabateeseteese tumukubireko mu ngalo. Omulimu ogwo si gwa musaala gwakola gwa nakyewa. Yavaayo buviye n'agamba kabeere omuzaana w'omukama abeere mu ekereziya ng'aweereza. Abaana bammwe mubaweereza ne bajja wano n'abasomesa mwaka ku mwaka oyo. Waliwo n'abantu abakulu be nga Fati Maso ye yatusomesa eddiini. Amiina. Mwebale nnyo, mwebalire ddala anti Masi ate ne anti Beti. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuwaayo obulamu bwammwe ng'omukyala oli Ane yawaayo obulamu bwabeere mu kiggwa nga yeegayirira ayambe aweereze ekiggwa ky'omukama. Teyeekuula nga buli kiseera yabeerangayo era omukama yamukolera ebirungi. Empeera nno esinga obukulu ng'emanya gamu okuwandiikibwa mu kitabo ekitukuvu. Twebaza omukama, yabbaagaliza omukisa gwa Katonda ate mbagaliza n'omwaka guno nga yetugutandise nga ngulangirira gubeere omwaka ogw'obuwanguzi. Tugutandise nnyanyaffe biikira Maria yakulembera Yohana Batista, yakulembera Yohana omutume omwagalwa n'amutuusa ku lusozi olw'obuwanguzi e Kalivaliyo. Yohana yakiikirira abakkiriza bonna, naffe nga tutandise olunaku luno
katukuza olunaku lwanyaffe biikira Maria nyina Katonda naffe atukulembere atuse ku buwanguzi bwe twetaaga mwaka guno omujja. Njagala mpite abantu abakuza amazaalibwa gaabwe olunaku olwaleero tubawa omukisa bwobanga wazaalibwa ku lunaku luno nga mukulemberwa mukulu wange Mwami Kigundu teyakuza lunaku olwa Stefano ne Kereziya kuno kuluno lwatuuka ku lunaku lukulu olw'amaka amatukuvu kaakati ate jjo yakuziza amazaalibwa ge. Kulembera bonna abazaalibwa ku lunaku luno mujje wano mbasabire omukisa gwa Katonda. Yoyo naye awaddeyo emmotoka nnamba eyakasooliga yeebaza abakyala. Happy birthday to you. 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 Katonda Kitaffe, Katonda Mwana, Katonda Mwoyo Mutuukirivu, gwe ensibuko y'ebirungi byonna by'owa abakukkiriza, tukwasa abaddu n'abazaana bo bano abazze wano mu maaso go okusaba omukisa nga bakwebaza olw'ekirabo eky'obulamu, gwabakuumye n'obayembejja ate n'obongera omwaka omulala mu bulamu. Tubasabira n'abo bonna abakuza amazaalibwa gaabwe olunaku olwaleero nga tebali wano eno. Obayiweko emikisa gyoyongere okubakuuma basibeko bugwewo gwabeera olwazi. Obawonye obenje obw'ensi eno, obawonye ebizibu byonna ate omwaka guno ate obayongere okubakuuma n'ebirungi ebinaabayamba nga bulijjo okuweerezanga ng'emitima gyabwe misanyufu. Bano nga obakuumye ne batuuka ku mazaalibwa gaabwe ate bayambe obakuume babeere n'essanyu omwaka guno omujja nago bagwenyumirizeemu gubaviiremu ebibala ebyo ebinaabaleetera essanyu lujje teno n'ekitiibwa terive nga kamwa kaabwe. Patri Mwana ne Mwoyo Omutuukirivu. Amina. Omukama abeere nammwe. Omukama abasaasira abakuume. Abatunuliza amaaso amakakamu abasaasire. Bulijjo akyukirenga gye muli abawa emirembe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu. Patri ne Mwana ne Mwoyo Omutuukirivu gubakekera gusigale nammwe kaakano n'ennaku zonna ez'obulamu bwammwe. Emisa yaffe ewedde mugende mu ddembe lya Kristu. Abakoleka batukulemberemu tujja kufuna ekifaananyi maaso.